Minisita w'ensonga z'omunda mu Ggwanga Gen Jeje Odongo asabye ebitongole bya nnakyeewa obutaddamu kukanda gavumenti kunyonyola ku bantu abazze bakwatibwa kuba ezze nnyonnyola ku nsonga zino nga zaatuuka ne mu Palamenti. I have so far appeared on the floor of Parliament 3 times. My colleague, the Minister of Foreign Affairs, has had an opportunity to discuss with the diplomatic corps accredited to this country on this matter. There is nothing and we are hiding. Jeje Odongo agamba nti gavumenti yakakasa dda nti abantu bano bali mu mikono gya byakwerinda era oluvannyuma lw'okunoonyereza abamu baateebwa n'abakyaliyo banoonyerezebwako. And once the matter is resolved, once you have found that you have not done anything, you are brought back. Okwogera bino abadde mu nsisinkano n'ebitongole bya nnakyewa ku Hotel Africana gy'abategeereza nti tebalina kwekengera gavumenti nga bakola emirimu gyabwe kuba tebalinaako buzibu. We are not protagonists, but we are working together because we all work for a common good of our nation. Abajukiza okuwaayo embalirira buli lwe wabaawo ensimbi empitirivu eziyingidde mu ggwanga n'asuubiza nti gavumenti ejja kubasisinkana okwogera ku ntambuza y'emirimu. Akulira ekitongole kya National Bureau of NGOs Stephen Okera annyonnyodde nti abakulira ebitongole bino abamu bagenda basaasaanya obulimba nga gavumenti bwe yagalawo ebibiina byabwe ebimu. So I think really putting the right information out there is very important for the country as a whole, because if we do not, then it's really going to cause a lot of problems. Abakulira ebitongole bino bagamba nti oluusi bafuna obukuubagano ne gavumenti olw'ensonga nti abazungu bavujjirira ensimbi be basalawo emirimu gye balina okukola. Era nze ndowooza y'ensonga lwaki walina okwekengera. Nze nandyagadde okulaba nti ebitongole nnakyewa bikola emirimu gyabyo nga bikolera abantu ba wansi nga biteeka essira ku ebyo ebintu ensonga eziruma abantu. Nsinkano eno yeetabiddwamu bannabyabufuzi era omwogezi w'ekibiina kye NUP Joel Ssenyonyi ategeezezza nti okunyonyola kwa Minisita Jeje Odongo kwe yawa ku nsonga z'abaakwatibwa tekumatiza. Abantu bazze bawambibwa kakati Jeje Odongo bw'abuzaabuza nti abantu abo si ffe tubalina, ani abalina? Kubanga babatwala bamukwata mundu bwe waba babeera mu ngoye ezaleeya. Oluvannyuma Minisita Odongo atongoza akatabo akaawandiikibwa abalwanirizi b'eddembe Athala Rock ne John D. Connick nga kannyonnyola embeera ebitongole bino gye bikoleramu mu Uganda. Robina Nantale yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.